Omwezi oguwedde embalirira ya buse anambutano yasomwa ng'ekitundu ekisinga kigenda kuva ku misolo egisoloozebwa wano mu ggwanga okusobola okugiwanirira obulungi kyokka basuubuza abasuubula engoye za jjoola nga zino bwe mukolebwa yunifoomu ez'enjawulo beekubidde omulanga eri ekibiina ekibataba kye Kampala City Traders Association Kasita nga baagala kibayambe ku misolo egyayongezeddwamu ku konteyina ezireeta engoye ekika kino. Naye mbadde ndeeta konteyina okuva e China nga ndeeta 20 nga ndeeta 40. Naye kyankubye wala bwe nagenze ku musolo ku URA okusasula omusolo. Konteyina gye mbadde nsasula obukadde 5. Naye bangambye nsasula obukadde 4. Naye nalabye nga abangobye mulimu kubanga omuntu abadde asasula miliyoni 4-5 ne bamugamba miliyoni 4. Bulijjo namanyiira okusasula nti nno konteyina ngisasula miliyoni 5, miliyoni 6 okusinziira dola rate bweri. Naye ku luno mbutuufu kyankubye enkyukwe y'amaanyi nnyo okutuuka ku musolo nga bangamba nina kusasula miliyoni 8. Moses Kagwa, director akola ku nsonga z'ebyenfuna mu ministry y'ebyensimbi, gwe tufunidde ku lukomo lw'essimu akakasizza nti ddala omusolo ogw'ebintu naddala ebiyingira wano mu ggwanga gwayongezebwa kyokka n'annyonnyola lwaki kino kiri kityo. Era bw'otunula mu nsi ezimu kati nga Bangladesh ku bintu ebyengoye abakozi bawera miliyoni 4, Pakistan bawera miliyoni 2, kakati ffe nga tetuwezaawo bakozi na mitwalo 2 naye nga ffe ate ffe tusinga tetuyina pamba n'ebintu ebirala byetuyinza okukola mu ngoye kati awo tuyina okwongezaako omusolo tulaga abantu abo nti naffe mu Uganda kye ewaffe bwe mba mukolera temutuweereza buweereza bingi biwedde. Everest Kayolo ologaye ssentebe w'ekibiina ki Kasita agamba nti emisolo gino egibu egisanze abantu mu kiseera kino ekya ssennyiga kolona gigenda kujiga nnyo abasuubuzi naddala abo abobukolera obutonotono. Nti bwe twali mu lockdown emisolo oba omwaka gw'ebyenfuna gwakyuka. Naye omwaka gw'ebyenfuna bwe gwakyuka twagenda okumaliriza ng'emisolo bagikyusiza. Kati emisolo gye baakyusa mu jjo mwe muli n'omusolo ogwa matiriyo. Setuyita matiriyo beba abaleeta engoye nga ziri ku rolo nga tezinafuuka ngoye. Kyemisolo gye baatadde ku matiriyo ezo ng'ozireese baazikubisizaamu emirundi 10. Ndiyo badde oleeta konteyina ya futi 2 ng'esasula obukadde 4 kati baagikoze ng'esasula obukadde 4 oba 5. Ababadde basasula 40 feet ng'osasula obukadde 8-7 kati baagala obukadde 8. Ono era atubuulidde nti bawandiikidde ministry y'ebyensimbi nga mu kimu ku bye baagala okusooka emisolo gino gisigale nga bwe gibadde basooke bafune ebyamaguzi byabwe ebibadde biri ku bbeeri nga bijja gavumenti okukola okunoonyereza kwali ayagala okutaataaganya abasobozi n'ensonga endala ze balambise. Kati tugamba gavumenti vaayo ekibereberye osirise omusolo guno oguteeke ebbali. Era tumaze okuweereza petition egenze ku Ministry of Finance tubagambe nti bannayi mu government ekintu kye mwakoze kya bulabe kiwakanya ne president yennyini by'abadde ayagala ebya import substitution kubanga tebijja kukola. Ekyokubiri teekawo okunoonyereza omanye baani abali emabega waakino era kino atuusaawa ebyenfuna by'eggwanga. Obukulembeze bw'eggwanga gye bavuddeko yategeeza nga Uganda kati bw'erina okusesera ku kutumbula ebintu ebikolebwa wano mu nteekateeka eyatuumibwa Bubu by Uganda Build Uganda. Mark Jackson Kasule, BBC Terefaina, gy'otobadde mu ddiiro lyo.